الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول ربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصديقون وأولئك هم المتقون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون أولئك هم الصادقون. Kumunundi gwaffe oguwedde twali tulaba nti bwabeera wabaddewo obutategeeragana era nga bwe kiri kati ekibiina kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe yakireka kati si bwe kiri mu ngeri zonna. Yakireka emyoyo gyakyo mitukuvu mu kugondera Allah azza wa jalla kati si bwe kiri. Yakireka kirwana entalo z'eddiini entukuvu kati si bwe kiri. Yakireka nga kiri bumu nga tewaliwo nti ono mushia ono mukadiyani ono karamitwa ono tatari ono mubutadii naye kati byonna ebyo weebiri n'ebisingako awo. Kakati tewali kyakkola, twazaalibwa mu kyasa mulembe nga byebiriwo onoobeera mu kiruwa. Twagamba mu musomo gwaffe nga tugutandika omwaka oguwedde nti Allah azza wa jalla yatutegeeza nti wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Waliwo abantu ekibinja kimu ekiri ku butuufu. Nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atutegeeza n'atugamba nti وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل ومن هم يا رسول الله؟ قال من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. ekibiina kyange kyakwawukanamu ebitundu 73 byonna bya muliro okujjako ekibiina kimu kyokka. Basahaba baabuuza nti kyekiriba kiti ekyo ekyomujjana
kuba ffenna tubadde tusuubirwa kukolerera jjana, ffenna tubadde tusuubirwa kutamwa na kutya na kwesamba muliro. Nabbi n'agamba nti bwe balibeera ku mbeera gye ndiko olwaleero ne baswahaba bange. Kakati ebibiina bimala okwawukana bwe bityo, Allah azza wa jalla atugambye nti ya ayuha alladhina amanu, abange mwe abali inna interest, abeegomba, abawankira obukkiriza, ittaqullah, muleke Allah be yagaana, mukuume butiribiri ensalosalo ze, temuzisuka kufuluma. We yagamba temugenda, kye yagaana temukola, kye yalagira mukole lazima mukole, tembeera mabega waakyo. Wakunu ma'a sadiqin. Nga bwe walabiseewo obutategeeragana, nga bwe walabiseewo okwawukana yawukana, wakunu ma'a sadiqina, mubeere wamu n'abaayogera amazima mu kiseera we baatoolera shahadu. Abaayogera amazima be baluwa mu kiseera we baatoolera shahadu. Allah jalla wa ala yabatubuulira. Twagamba musomo gwaffe oguwedde nti be bamujahidiina, ezweta n'obujulizi nga Allah azza wa jalla yagamba nti walladhina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Abalwana entalo z'eddiini benje okulungamiza eri obutuufu. Bwe waba waliwo obutategeeragana n'okwawukana yawukana, abalwana entalo z'eddiini oludda lwe banaabeerako, bye banaaba bagamba, bye bamugenderako, bye binaaba ebituufu. Abalwana entalo z'eddiini. Ne tugamba mu abasiraamu abapya abali e Kampala, abakasiraamu abakawulira okukuza ekireva, abakawulira okutema empale, oba abakuze ne muvubuka nga mwali bate emyaka 2 agayise. Awe nakasalo we muli kati awali Kamoga, waliwo bayindi edda ku mufuzi eri ayitibwa Idi Amin. 1979 yagobwa mbukulembeze, abakafiri beekunga okuva Tanzania, bakafiri bana Uganda beekunganyiza Tanzania ne beekunga ne bayambibwako Abayisirayiri n'abazungu be Bungereza ne bamugoba mu buyinza. Omukulembeze oyo omuzigiti ogwo yali mu butadi, omukulembeze yali mu butadi, wabula omuzigiti ogwo yali yaguwa abasiraamu. Mu kusooka gwali gwa bayindi edda nga yakajja mu buyinza. Abayindi abo bajja batya mu Afrika ne bafuuka n'abatuuze, ne bafuuka nga bannayuganda, ne bagenda n'Oluganda. Bajjajja bwabwe abasooka edda bajja mu Afrika, abazungu be Bungereza be baafuganga buyindi edda. Baabuleeta kuba obuyindi bubeerayo bungi nnyo nnyo, abayindi bazaala nnyo nnyo, buli mwaka omukazi omuyindi azaala, oluusi azaala balongo. Kati baakuŋŋaanya obuyindi bungi eyo busaaliq obutalina mirimu, ne babuleeta mu Afrika bujje bukole East African Railway Corporation, oluguudo lw'eggaali y'omukka oluva e Mombasa ne lujja ne luyita Nairobi ne luyingira mu Uganda ne luyitamu ne lugenda paka Tanzania. Kati abayindi abo baafuna okubonabona kw'amaanyi, ebivu byabaluma ne bibaleetera obulwadde, empologoma zaabalyanga, abazungu bwe baddirayo e Bungereza okuleeta emmundu bazikube nga ziridde bangi wahakaza. Kati abayindi abo abalala bajjajja oluvannyuma lw'okukolebwa kwa leirwe kw'oluguudo lw'eggaali y'omukka ne babeera stagnant, ne bakwama awo. Abalala ne bakwama Kenya nakati gye bali, abalala ne bakwama Uganda, abalala Tanzania bakwamayo batono nnyo. Kati abayindi abo Idi Amin bwe yajja mu bufuzi n'abagamba nti banyuunyunta eggwanga lya Uganda, babba ebyobugaga ne babitwala ebweru. N'olwekyo beewandiise babeere batuuze bannayuganda, ng'ebibugaga bye byonna biri mu Uganda. Oba si ekyo bagende banoonye abalala ab'okuwangaalira. N'abawa ennaku 9 bezaggwako baali bayisa bubi nnyo abaddugavu, kuba bo baali basuubula, baali balina amagezi agasinga ag'abaddugavu nga babayisa bubi, era abaddugavu baasiima nnyo eky'okugobwa kw'abayindi abo mu Uganda. Idi Amin bwe yabagoba, abayindi abasiraamu bwe baali bagenda, ebintu byabwe bye baalina eby'obusiraamu, conference centers, ebifo mwe bakuŋŋaanira halls, emizigiti, sports grounds, recreation simanyi facilities na biki, baaleka babikwasizza busiraamu nga babiwadde busiraamu. Mu kiseera ekyo Idi Amin yali agunjizaawo ekibiina mu Uganda ekiyitibwa Uganda Muslim Supreme Council.
nga kibiina ekigatta obubiina bina bwonna obwali obw'abasiraamu simanyi bono bannaamu bukoto nateete juma ne zukuuli baani bonna nga bakase lwampaka yabatwala eyo embalala n'abakuŋŋanyiza mu hoteri n'abagamba mutekwa okulondamu omukulembeze omu nga mwenna muli wansi wa bukulembeze bumu. Kati bwe yali mu bayindi abaagenda ne baleka ebintu byabwe mu Uganda mwe mwali abayindi abo baali basunni baaleka omuzigiti ogwo gwawe nakasera awo wansi ku Entebbe Road. Kati oluvannyuma Idi Amin okugenda abavubuka abaaliwo mu kiseera ekyo twagenda ne tuguwamba ne tugobamu bannabida abaali bagubeeramu ne tugutwala. Bwe twamalawo emyaka gye twamalawo okuva 81 paka 1990 ne batukwata ne batusiba nga tulwanyisa bannabida n'abashia nga tubagobera ddala mu bukulembeze bwennyini obw'okuntikko obwa Uganda Muslim Supreme Council. Ne batutwala e Luzira, ne twagenda e Luzira. Bamaseeka baali Zuuna abaali abaatiikirivu mu kiseera ekyo kyenda yalinze Sebyayi la'natullahi alayhi, Kamoga Yunus Butanaziba la'natullahi alayhi, Ruwazi Idirisa simanyi oba Allah yamusonyiwa. Ffe bamaseeka baalimu nga tuli baatiikirivu ne bwe tutyo nze ne bansiba nengenda n'abavubuka twali 427 nga batutwala e Luzira. Sebyayi ne Kamoga ne basigala ebweru ne balutadda ne Kigundu mwalimu Muhammad Kigundu la'natullahi alayhi ne balutadda abo bonna abasatu ne badda ku ludda lw'abakafiri. Kwekyo Allah azza wa jalla mujulizi lwaki ntya okujuliza Allah azza wa jalla lwaki ntya okujuliza Allah azza wa jalla kubanga batandika okulwanyisa enteekateeka za jihadi ze twali tulina mu kyama nga tebannabanze kunkwata kunsiba ne bazitwala ne bazibuulira n'abakafiri. Era n'okutuusa olwaleero Kamoga ali wansi wa bukulembeze bw'aba Museveni era be bamuwanga n'emmoloka n'amafuta emmoloka za UC eza ofiisi ya pulezidenti n'agenda eyembalala ng'alwanyisa ffe kitwali tusizeeyo ekyokulwanyisa abakafiri tweramuzeeko Qur'an ne Sunna olaba teyalutadda. Kazalika Muhammad Kigundu ekyo mukimanyi n'okukimanya nti meja ayambala kati nnyota z'abakafiri. Lwazi baamukwata abakafiri ne bamusibira ekatojo ne tugenda ne tumununula bwe yatuuka eno baali baamukubanga takyabulira na kuwulira nga abadde atudde awantu obanga omusunyeeko bwoti nga tawulira kuba baamukubanga enso baamukubisanga nso oluso mulumanyi olusaawo omuddo nga bamukuba buli lunaku enso 4 emirundi 100 nga balumukuba bwe bati. Kati ate olubereberye nga tandabana kujja tandabana kumukwata nga tukyali bweru yali mulwadde nga si mulamu wa Kiwanga bw'atyo n'afa. Sebyayi ye n'adduka yaliyo ne Sebyayi ne Bahiga n'abalala bo ne badduka ne baddayo mu bakafiri ne beewaayo ne baga nti affe tetuli nabali abasiraamu babadde mbu bazze kutununula mbu batutwala ewaabwe mutweramuzeeko Qur'ani ne Sunna ffe tuli wammwe tuli bammwe wamma tutunu era ne babakwata abakafiri ne baga nti wamma mmwe muli balungi muli baffe ne babazaayo e Luzira. Kati abantu abo Basebyayi baali beeyungiddwako abantu abalala abayaaye nga Nuhu Kibuuka Murutaza Bukenya kino kiso kirala ekyafa juzi sukali kyekyani Kise Kimpi n'abayaaye abalala simanyi bakibaate baani. Kati abantu abo tebali ku busiraamu obutuufu obw'ebirevu. Omuntu alina ekirevu n'empale enteme bwe yandibaddeko bali mu kujeeja bujeeja. Omuntu alina ekirevu n'empale enteme ateekwa kubanga akutte emmundu ng'alwanyisa abakafiri. Naye abo bali ku ludda lw'abakafiri bakutte emmundu na buli kisi kyonna okuva ku lupapula lw'amawulire ekkalaamu omuzindaalo gw'omuzigiti balwanyisa ate ffe abatemye empale n'ebirevu bannaabwe. Lwaki enjawulo eyo eri batulwanyisa ate nga ffe tutemye ebirevu tukusizza ebirevu n'empale enteme kulokubanga ffe twakwata emmundu ne tugamba tweramuzeeko Qur'ani ne Sunna. Kati mu abazze olwaleero temukimanyi abalala mwali baana bato mu biseera ebyo mubalaba omulowooza nti basiraamu si basiraamu. Abantu abo bamurutadduuna balwanyisa obusiraamu obutuufu obwagala okweramuzaako Qur'ani ne Sunna kulokubanga ekyo kyaleeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweramuzaako Qur'ani ne Sunna busiraamu obujjuvu okuva ku epaka ku zedi. Era bw'onoobanga oli musanyufu n'okuwangalira mu bakafiri nga bebakufuga babalimba n'okubalimba ne mugenda ne mwetaba ne mukulonda ne mubawa n'omusolo naawe oli mu lutali naye toli musiraamu nga bali babi nnyo. Lwaki? Olwokubanga bo lallu wa alallu kathiira baabula nga bagenderedde ate ne babuza n'okubuza.
Kyovudola abantu tebatakwetawula mu State House wa Museveni omukafiri. Oyo Museveni omukafiri mwe muli baana bato naye temukimanyi. Ye mukulembeze Uganda gwe yali yefonye gye bayita 1900 agreement. Endagaano yakolebwa amawanga agakola ekintu kye bayita Uganda. Abazungu nga bamaze okujja nga bagifudde protectorate. Mu 1900 ekintu kiyitibwa Uganda bwe kyakolebwa. Olubereberye nga abazungu tebannaba kujja. Buganda yali Buganda. Bunyolo yali Bunyolo. Ankole yali Ankole. Bukedi yali Bukedi. Bugisu wa hakaza. Abazungu ne bajja ne bagenda nga bayite eyo ne basala ensalo obwalo buno ne babuleke Kenya buno ne babuleke Sudani buno ne babuleke Congo buno ne babuleke Rwanda buno ne babuleke Tanzania ne bagamba kati eno ye Uganda kati amawanga agakola Uganda eyo 1900 agreement kye bayita Uganda. Uganda tefunanga mukulembeze mubi atayagalira ddala Busiramu kwenkana Museveni oyo kakati aliko mugwe mulaba kuba mukuze gwe mulaba ye ne Edward Lulangalanga n'abakafiri abalala wali 1979 bwe mbagambye Idi Amin yali omukulembeze omusiraamu gwe yaviirako ku bukulembeze. Museveni yagenda mu Ankole n'akuba olukungaana lunene n'alagira abanyankole b'embalala batta abasiraamu. Lwaki yabalagira nti babatte? Miskini be yali alagira okutta bamubutadde tebamanyi na busiraamu butuufu naye lwakuba tayagalira ddala mu bulamu ekintu kiyitibwa busiraamu. Naye kyewuunyisa nti olwaleero mu buyinza mwali eyamuyamba okutuuka mu buyinza yali musiraamu nga bamuyita Kadhafi oba Kano Gaddafi gwe mumanyi. Era naga amanya gemulira simanyi Sali Musale simanyi Meja simanyi ani bonna bakafiri naye beeyita agamanya basobola okugenda mu Bawarabu abasiru bamurutaddiina bannaabwe basobola okubawa obuyami nga babayita basiraamu bamutadya. Kati Museveni abona naye batakadda mu nsawo yaabwe mulaba bakakeeto baani bashabani baje baani bamurutaddiina balwanyisa obusiraamu obutuufu bwe tuliko. Kati olw'okuba nti ekimu ku bitendo by'abantu ababeera ku butuufu basenguka ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakitulagira bulagizi lwampaka tuteekwa okusenguka okuviira abakafiri tweyawule tugende tukole dawula Islamiya nga tuli eyo fekka nga twefugesako Qur'ani ne Sunna tugende nga tugaziwa Allah azza wa jalla ajja kutuyamba. Ekyo bwe kityo kyali bwe twava eruzira ne tuganti we twakoma we tutandikire twamalayo mwaka gumu n'ekitundu ne tukwate emmundu abo bemulaba olwaleero basekimpi simanyi bakamoga baani abo ne bamurutaza ne baki laba bubi nnyo nga bana batu bamazeeko emirembe. Lwaki anti namwe mbalaba kati engeri gye beeyagalamu beeyagalira bakafiri bana bakuba wala abayise ebisambi ebweru abayise enviiri ebweru naku kyebaluma buzibu ki bwe bayina basanyufu olw'embeera gye balimu baasiima ekyo kye balimu bababuzabuza babalimba mbu mustad'afina nedda siba mustad'afina kunna akuya twali tulina amaanyi era nga tusobola bulungi okukwata emundu ne tulwanyisa abakafiri ne tusalako ekitundu kiwono Qur'ani na Sunna ne tulwanira awo emyaka 10 nga tulwanyisa abakafiri wano ffe twagala kwefugiza Qur'ani na Sunna ku nkomerero abakafiri basuula emundu oba oyagala oba teyagala. Naye kati bo ne batulwanyisa ate ffe mu kifo ky'okulwanyisa abakafiri ate balwanyisa ffe abagaa nti twefugiseko Qur'ani ne Sunna. Abo ebisajja bwe mulaba abo ebyo bikamoga ebiri ennakasero. Era olwaleero kyeyamaani Musa Kigongo mukafiri yennyini awedde emirimu alinga bwolaba paapa naye ate ye kyeyamaani w'omuzigiti gw'ennakasero ate omuzigiti gwammwe mu abasaze ebirevu ne gundi n'okutema empale simanyi amini abakuzizza ebirevu n'okusala empale sabangako musiraamu tewali muntu abeera mu NRM eyo kati ngaabo ba Musa Kigongo abagitandika mu nsiko. Musa Kigongo Munyarwanda tebasobola kibasookerako ddala twasindika kufa abantu ekyankwanzi eyo gye batendekera abantu okubajjamu okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kibasookerako kukujjamu kiyitibwa Katonda nti gyali. Era bawandika mawulire abasajja abamu mwe mwali temunaba kuzaalibwa balanga muli mwana buto nnyo nga bakatuuka mu Kampala 1986 bawandika mu mawulire ne bagamba nti enzikiriza yaabwe gye bakkiririzaamu abo NRM omuntu yenna atagikkiririzaamu abeera kisolo era tasaana kuba mulamu. Babiwandika mawulire aba DP wali wakati obakayitanga mu Nansi ne temubimanyi. Kati abasajja abo kibasookerako okujjako bwe kukkiriza Katonda liva alone okugamba nti la ilaha illa Allah nedda
okukkiriza obukiriza nti waliyo Katonda. Museveni yayogerera ddala nga mulaba ku TV yali ali Namugongo ku lunaku lw'okujjukira abajuliza bakafiiri Namugongo. Abasinga mugite mbimanyi naye mubiwulira mbitegeera kaakati. N'agamba nti you know my religion had rested for some time. Nze nsikiririza mu ddiini yonna. Bw'atyo bwe yagamba. Yali yambadde endoza ne kakawunda ka cream oba ka grey. Yagamba takkiririza mu ddiini yonna. Ye Museveni yakulira NRM. Bw'aba takkiririza mu ddiini yonna. Lwaki takkiririza mu ddiini yonna? Anaddira atya vice president we nga ye munnaddiini omusalafu omulungi akulira n'omuzikiti gwe Nakasero Musa Kigongo. Tekisoboka busobosi. Ate kwa kubanga netakkiririza mu Katonda. Libano n'okuga nti la ilaha illa Allah nedda. Tebakkiriza nti ne Katonda gyali. Abo basajja Abe Mukasa simanyi abani abaana wali kisajja kibayita Abe Mukasa kyali kinene bwe kiti kyafa n'okufa nga kibeera n'embizi kyeyo butambala eyo Kafumbe Mukasa Abe Kafumbe Mukasa nga kibeera n'embizi mu firiji n'omwenge kye kisajja ekyo ebyo ebisajja ebyo Ibrahim Mukibi oyo Musa Kigongo ne Nagisa endala bwe batwe balinga mu nsiko eyo nga batta abantu bayitirivu abasajja abwe mulaba lwaki basobole okutuuka mu buyinza. Ali muhimu nti olwaleero abo abantu abalemerera Uganda abalemerwa mu ggwanga ly'abakafiiri obusiraamu babusuula. Lwaki babusuula? Allah azza wa jalla tasobola kukuddiza busiraamu ng'obuvuddemu ng'ogenderedde nedda. Kaifa yahdi Allahu qauman bwatyo bwayogera inkari tawbihi. Allah bwatyo bwabuuza mu Qur'an kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq wa ja'ahum al-bayyinat. Nsobola ntyo okuddiza Abdul Karim obusiraamu nga yabulimu. Twalina Abdul Karim nga tugenda ebweru okunoonya abanatuyamba okulwanyisa bakafiiri tulina muze Qur'ani ne Sunna. Abasajja ne batugamba tuli betefutefu okubayamba naye nga temugenda kwera muze Qur'ani na Sunna ne tubagamba pumbaavu musigaze ebintu byammwe. Naye nga tuli banaku nitukomawo ne tugatutandike bismillah Allah ajja kutuyamba. Ate ne bucha kumachanga ate tobuvuddemu buvinoga nti Seeka Jamil tye nzo omutima guganye omutima gutidde naye saba Allah abanyweze naye mwabeerangawo okugezesebwa konna nze tonkoonangako nakinzeka ngende maaso n'okusomesa anantuukiriranga mu kyama ku bbali n'amubuuliranga naye sigenda kwogera ku bintu ebyo naye omutima gutidde ng'obutonde. Omuntu bw'atyo oyinza okumuwuliriza n'osigaza kyakumusabira Allah azza wa jalla amunyweze amuwa obunywevu naye ye yadde ate ku ludda lw'abali be tubadde tulwanyisa ne kibeera nga be baali bafuusa abatuufu ffe bakyamu be baali bafuusa abasiraamu ab'okuyamba Museveni ne banne ffe bakafiiri ab'okulwanyisa kuba ekyo bwe kibadde kisuubirwa omuntu yenna eyita omusiraamu kulwanyisa mukafiiri kulwanirira musiraamu. Nolwekyo bwe wabeera obutategeeragana nakoze kyebayita istitiraat okutuuka bwe twatuuka olwaleero Allah azza wa jalla atuyambye Qur'ani yo eri basiramu bannaye Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yafa ne wayita emyaka 10 ng'obusiraamu tebutuukanga mu Uganda ne kweyongerako 10 ekirala obusiraamu nga tebutuukanga mu Uganda ne kweyongerako 10 ekirala obusiraamu bwatuuka mu Uganda mu mwaka wa 1880 1900 wejaawerera emyaka 10 naye nga no one could even be bothered to know when Islam arrived in Uganda. Obusiraamu bwatuuka ddi mu Uganda? Kwe twamanyira nti obusiraamu bwatuuka mu Uganda mu 1900 gwali mwaka gwa 1977 ng'abakafiiri bajaguza ekyebayita centenary. Simanyi oba ebitembimanyi na kubimanya ndowooza. Centenary ebijaguzo byali biyitirivu mu Uganda eggwanga lyonna byali ku national level A to Z mu buli nsonda nga buli kanisa buli kereziya ejaguza olw'okuweza emyaka 10 bukyanga obukafiiri butuuka mu Uganda obw'okuzaaza Allah gye bayita centenary emyaka 10 gyawera mu 1977 songa ekikumi eky'obusiraamu bukyanga butuuka mu Uganda obw'okwawula Allah gyali gyawera emyaka 37 emabega naye nga tewali na yamanya kwolwo gyoba mufuti avuddeyo
n'alangirira nti bannange abasiraamu bannange mwenna gye muli musaaleera ka bbiri olwaleero mwebaza Allah azza wa jalla bukedde ku makya nga tuli basiraamu emyaka 10 giwera nkya bukyanga Sheikh Ahmad Ibrahim atuuka ku ttaka lya Uganda n'asisinkana Ssaabasajja Muteesa 1 yaleeta obusiraamu oyo musajja oba Muteesa 1 oba Muteesa simanyi suuna owokubiri jazakallah khair. Nolekyo basebo Qur'ani etuyambye emyaka 10 giyiseewo nga obusiraamu Uganda teri nabbi ye mu nsi yavaamu dda weewuunye naye olwaleero bakusomesa ebintu osoma Qur'ani n'olaba nga eyasse eggulo n'olaba nga nabbi eyakagenda n'olaba nga acha oba we yalinnyako nnyinza okulaba oba wakyaliwooko kubu naye bannange emyaka 10 mingi otuuka wano gwe omuntu n'akugamba nti mmaze wano emyaka 15 n'okyuka n'okukyuka n'otunula eri n'ogamba buli lw'omulaba omwaka omulamba ogutako buli lw'omulaba kyojjukira oyo yakamala wano emyaka 15 fe batutwalanga eyo mu makomero okutusiba omuntu n'akugamba nti nze nakamala wano emyaka 5 what emyaka 5 okyali muntu basebo otuuka bw'oba bakatuuka bw'oti eruzira nga tobadde kulimira tobadde muzi wa misango nga bakatuuka bw'oti eruzira olaba agasajja agabijja guno gwakula weeguti olaba nga guno eriiso erimu liri wansi eddala liri waggulu olaba nga lino ng'ogatya n'okugatya ate nga ddala kituufu gaba gabi guno gwakwata omukazi ne gumala ne gukwata n'omwana we ng'alaba ne gumala ne gutta kitaawe omwana ono ne nga guli awo gutambula mu kiyunifoomu ekyeru nga Allah azza wa jalla kugezesa kugenda okuwangaala nago. Nolwekyo Qur'ani etuyambye wadde twatuuka emyaka mingi miyitirivu egiyise etugambye nti bwe wabeerangawo bwe mugenza okutegeera mu bye musoma mu siribasi mulimu nti nno almilalu wannihalu obubinjabinja n'enzikiriza ez'enjawulo biki bino baseeka ne batandika okubuulira oluvannyuma lw'okuva kwa nabbi abantu batandika okukkiriza bwe bati abantu batandika eyatandika kino yegundi kyova bamuyita bwe bati yatandika kino yegundi kyova bamuyita bwe bati wahakaza basebo Allah atugambye nti bwe babeeranga bwe batyo nga waliwo obutategeeragana mu bibinja mu mulembe gw'oliko oli supposed okubaako ekibinja ky'obeeramu lwaki anti ne Allah naye ayina ekibinja tewali kyakukola era ebyalibaani byawoza bino ebintu byalibaani byewuunyisa bw'ogenda okubyetegereza bwoti weewuunya yagamba nti tewali tahazubu ffenna tulina kubeera ekintu kimu tunaabeera tutya ekintu ekimu ng'onaasaba nabbi tunaabangala tutya n'oyo omuntu asaba nabbi ya Rasulallah ate nabo asaba nabbi kalekaleko wadde era nga nakyo kiriki bukafiiri naye ate waliwo asaba Abdul Qadir Jilani yali musajja muyindi weeyo simanyi muyindi waawe oba muyamani oba muyindi simanyi oyo ate kale ayinza okubanga yali oba oli wa musajja mulongoofu nga Yauka wa Nasira naye ate waliwo asaba simanyi kugamba ebintu bikubanako amagezi naye nga yagamba tewali kwawukana ffenna tubeere ekintu tunaabeera tutya ekintu ekimu nga nabbi yagamba tuli bakwawukana Qur'ani neega nti walidhalika khalaqahum abantu bo tebalirekayo kwawukana wala yazaluna mukhtalifin omusajja yagambira ddala oyo alibaani Allahu akbar nti si kirungi kugenda kukuba Abamerika na kubalwanyisa ddala mwalimu basomedde Qur'ani nga bwe yakka ku mutima gwa nabbi ne bagaana okukkiriza bannange nabagamba wano misomo gyaffe egyasembayo amini egyakulembera nti eddiini etukkiriza okulumba abakafiiri without warning. Mugende musome ebitabo nga Suhailul Jihad mutegeera obusiraamu what Islam is all about ekya Abdurrahim ibn Muradi mugende musome banne mumanye mulabe kiki kye gold kigwe muyina wallahi nabbi nga akyali mulamu waliwo ekika ky'abantu bayita babanu al-Mustaliqi
kika kimanyiddwa mu buko bunene ogubayita ogw'Abakuzaa, naye nabbi yabalumba without warning, n'abatta, yatta buli musajja mubo, abakazi bonna n'abawamba n'obwana ne bugenda bufuuka budde. Era bawula babaga nti banne bano abantu abaga nti tetulwanyisa Amerika, kale tetwandigirwanyisa, naye ate kiri kitya nga ate yo yeesoose n'okutugira ki n'okutulwanyisa ogamba ki? Bannanga abasajja bagamba abamujahidina abali Afghanistan bagamba nti abasajja ba Libani aba Ibn Baz n'abalala baga nti haulai ulama ul haidhi wan nifas. Just shut up. Temumanyi busiraamu kiki kye buyimiriddeko. Mu busiraamu mwayigamu kumanya nsonga z'abakyala nga bwe ziramulwa abazadde n'abagenze mu nsonga zaabwe za buli mwezi. Era bw'okiwulira kikuna kuwaza bamaseeka ne babagamba bwe bati, baseeka ne babagamba bwe bati. Bannange abantu boogera ebintu nga alinga takimanyi nti Amerika yasudde bbomu ku mbaga mu Afghanistan nga ku mbaga kwe tekuliiko Yezefu n'omu netta abantu 37. Naye akugamba nti temugenda kugirwanyisa, mumale kugisomera Kurani. Twamaze kugisomera Bayibuli n'eryoka ejjetukuba bbomu. Embaga eri mu Afghanistan yabadde New York. Abantu abo beewuunyiza. Eyo hadithi jemba ekichapayo kyembaga kiri mu Sahih al-Bukhari ne mu Sahih Muslim mweri gazwatu bani mustaliq tewali atakimanyi without warning yabakuba n'abatta abalala n'abasiba n'abatwala sekyo kyokka bangi abange aba bantu bakimanyi obusiraamu nti gye buli era babulwanyisa bamanyi kiki kye balwanyisa. Allah azza wa jalla atuyambe atutegezeza katuveeyo gye tubadde nti bwe mubeeranga musanzeewo abatali bumu nga bibinja bya njawulo ittaqullah mutye Allah nabanyonyodde okutya Allah kyekinga ntandika wakunu ma'as-sadiqina mubeere wamu n'abaayogera amazima mu kiseera bye bagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kakati bebaluwa abayogera amazima kubanga ekigambo omuntu ajja n'akyogera nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah n'amala. Abaye omanyi otya nti omusajja ono ayogedde mazima, omukyalo ono ayogedde mazima? Omanyi otya? Omanyira ku nneeyisa ye mu bikolwa n'ebigambo ebiddirira oluvannyuma lw'okwogera lw'okutoola shahada. Allah jalla wa ala yatugamba nti innamal mu'minuun, ndaba abakkiriza be babatawaanya okumanya. Mwagala kumanya bakkiriza, mwagala kumanya baani abaayogera amazima, mwagala kumanya baani abali ku butuufu oluvannyuma lw'okubeera nti waliwo ahzaabu shatta. Nabagambye nti Allah ayina ekibinja. Temusoma Qur'an. Allah azza wa jalla yaga nti waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizba Allahi humul ghalibun. Allah ayina ekibinja. Allah ayina ekibinja. Ayina ekibinja kyaliko. Ayina ekibinja kyalimu. Kirabika olwe Luganda olutuufu. Twandike nti ayina ekibinja kyali nakyo. Njawulo ki wakati w'okubeera nti alina ekibinja fulani ne ali mu kibinja fulani. Kuba yagamba ddala mu Qur'an. Nti omanyi yatawalla Allah, yenna yeesiba ku ludda lwa Allah n'abeera ku ludda lwa Allah wa rasulahu n'omubaka we walladhina amanu ng'ali mu kibinja ky'abakkiriza fa inna hizba Allah, ekyo kye kibinja kya Allah humul ghalibuna, be bawangula. Qur'an mugisoma mugitya. Nolwekyo ebibinja weebiri naye tubeere mu kibinja ki? Tubeere mu kibinja ki? Ebibinja weebiri naye tubeere mu kibinja ki? Allah azza wa jalla atugamba nti ma'as-sadiqina, mubeere mu kibinja kyabo abaayogera amazima, abaali boogera amazima mu kiseera awo we baagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunaabamanya tutya ya Rabbana, tunaabamanya tutya owange gwe omulezi waffe? Agambye nti ndaba abaali boogera amazima be bano alladhina amanu billah, be bakkiriza Allah wa rasulihi
ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam thumma lam yartabu oluvannyuma ne batabeeramu kawaasiwaasi konna wadde okubuusabuusa kwonna mu butuufu bw'obusiraamu ate mu butuufu bwabwo bwokka nga tewaliyo obutuufu bulala okujjako beebo. Allah agamba ndisa ekyo kyokka wano awaddako wano bannange bino byonna ebisoose amanu billah wa rasulihi thumma lam yartabu ebyo ebisatu bakkiriza Allah ne bakkiriza omubaka we ne batabamu wasiwasi era omuntu aba akyasobola okulimba zikiriza Allah ya akhi nina akida yange zikiriza omubaka ya akhi ya habibi mukwano gwange munnange nabbi lam artab la raiba fi qalbi sina wasiwasi yenna mu kifuba kyange kwebyo ebibiri ku Allah n'omubaka we ayinza okubeera ngalimba naye Allah agamba nti wajahadu ne bakwata ki AK47 awo amhasibtum an tuturaku walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirina daza ayewete wegamba ziringa 3 amhasibtum memulowooza nti memunaga nti la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah nga bigwa mbaleke antuturaku mbaleke nga sindaba kwolesa mumu abaali balimba bulijjo nti bakkiriza nedda nja kwolesa nti abaali balimba ekiseera ky'okulwana bwe kinaatuuka nga badduka nga bagaana okulwana nga batya abo bwe baali balimba bulijjo. Allah azza wa jalla agambye nti nja kuboolesa basebo. Allah agamba nti wajahadu ne balwana mu kkubo lya Allah bi amwalihim ne maali zaabwe wa anfusihim n'emyoyo gyabwe gyennyini ne gigenda bo muneebwatuka musajja n'akwata mu 14 n'akwata mu BM eryawe erina emidumu mingi miyitirivu bagitambuliza ku kaloole n'akwata mu mmamba emamba mugimanyi temugimanyi nja kubaleetera ebifaananyi by'emmamba gye twakubye biidhinillah twagikutte ebifaananyi kabeera kamono kabakakola nga kabbaasi kati ne bakateekamu ebituli eno mu mbiriizi erudda n'erudda nga ebituli ebyo nga bw'oba ogirabye bw'oti wano kungulu olabanga etali mu bituli naye kati bwe batuuka mu eriya mwe mubakubira babisindika busindise akabaati bakasindika ne kagwa eri ebweru then ne bayisa omwe mundu ne babakuba ebeera ku level ya magoti bweti oba katono nnyo okusokako ku magoti kitegeeza nti bw'aba basuulisika bwati aba abakuba omwe eyo level kati ne waggulu basibayo masini gaani oba maliti oba zimanyi emujjaani waggulu kati bonna bayingirira mu kalyango kamwene emabega ne baggalawo endabirwamu zaayo mu maaso zibeerako layers nga 3 bullet proof bw'ogikuba boti n'ekyasi kya eke tekiyitamu kumutomera naye Allah azza wa jalla ffe yatuwadde obusobozi ne tugikuba ne tumala okugikuba n'abagibaddeko ne tubatta ne badduka n'okudduka ne tugikubako n'omuliro nja kugibaleetera ne firimu twagikutte ne ku firimu ekyafayo kinene nnyo kugenda mu akayivu yaffe kasita ekiseera ky'okukwata gaani kituuka ng'omuntu adduka bomu bwe bwatuka ng'omuntu atya nedda musiraamu nange totya awo wewali ejjanaawo wennyini ke kaseera k'ejjanaawo lwaki wahina albaasi kasita ebyasi bitandika okubwatuka awo kakati wewali obukakafu kibulijjo olimba oba oyogera ki ekyo gwe okyebuuzanga mu kifuba kyo ebyasi bitandise aduyazze omanyi mubeerawo awo oba oli awo ono nakugamba ono akuli ku ddyo nti aduuyi asse ekiba kisigalidde kulinda kubwatuka kwa kyasi era ogenda okulira ng'ebyasi bitandise kati mu kaseera ako ogambanga omutima gwo nti bulijjo obadde olimba oba bulijjo obadde oyogera mazima bulijjo obadde olimba oba bulijjo oyogera mazima waliwo edduwa ennungi ennyo bannange
omuntu zateekeddwa okusaba mu kaseera ako. Tosooka kusaba birala byonna, sooka kusaba bunywevu. Ogende ng'oli munywevu, ogende ng'oli mukubiri, ng'otunudde eri adui osonga, ogende ng'oli swabiri, ng'ogumiikiriza, ogende ng'oli muhtasibu, nga obadde onoonya Allah kukusiima, kukuwaana. Si bitiibwa, si nnyota, si musaala. Awo mwaka kaseera. Naye bomwezo zawulira zibwatuka, naawe ali ene walememe n'ekutekena. Allah azza wa jalla baba yakugeredde ekyasi mu byasi ebiyiika ng'enkuba. Tomanya na kumanya butya bw'osaze kuva mu bulamu buno bw'obaddemu bulijjo, obw'okulya emmere, obw'okwebaka, obw'okuwasa abakyala, nodda mu bulamu obulala. Tomanya lwaki. Basiraamu bannange mwetegereze, tutambudde ngendo nnyingi. Naye waliwo ekiseera we mutambula n'otuuka awaka ne wayitawo amasaawa nga tomanyi nti waliwo akati akakukolobodde. Nga tomanyi. Mwabali mu garage bamakanika naawe kisoboka okutuukako. Ekiseera kituuka n'otuuka n'eka n'omala n'okunaaba. N'owulira okubalagala ku lugalo. Ate kiki ekyansaze wano? Ng'akabaati kakusaze. Naye nga kakusaze misana obwedde oli bizi okoona kino okoona kino. Kazaalika otuuka awaka n'omala n'okunaaba. Obadde weeyisako bw'oti olugalo ku gundi. N'owulira nga wakuluma, nga wakusiiye, nga omubiri gwekanga. Nogati ate kiki ekyankala oba kyankalabulidde. Nga tomanyi na kumanya. N'okufa kwa shahidi. Afudde ng'ataasa ddiini ya Allah ey'obusiraamu entuufu emu yokka. Bwe kutyo bwe kubeera. Tamanya na kumanya. Bannange shahada nabagamba nti senga sikutya gye bayita shatwato, kulondobereza ndowooza oba mu Luganda bakiyita kulondobereza. Nandigambye nti okufa kwa shahidi kunyuma, naye nkitya tekyogerekeka. Kasita nteekako nti okufa tekyogerekeka nti kunyuma. Gwe bannange naye weetegereze. Omuntu yatambudde safari n'okomawo n'otuuka awaka n'onaaba n'okunaaba n'olya n'emmere, obadde weeyisako ba ttawulo, mathalani katugeze nti olina ttawulo nga lwowulira wano ku nsingo wano nga wakukosa. Kati kiki kino oba obadde olina akalabirwamu, ogenda okulaba ng'ekintu kyakusaze, oba ate bino byansaliddewa. Kati ne shahidi tamanya na kumanya okufa kwe nti yakyusi, alaba bulabi bitonde bipya bimugamba bintu bimuwembejja, alaba bulabi mukyala mupya. Kiki kino kye bayita ensi wakivudde mudda. Kye bayita ensi wakivudde mudda. Shahid ويتخذ منكم شهداء والله أعلم بمن يقاتل في سبيله. Basebo abaali boogera amazima beebaluwa Allah batumenyedde n'agamba nti wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, balwana n'emmaali zaabwe n'emyoyo gyabwe babeerawo fi sabilillah, mu kkubo ly'okuyimirizaawo obusiraamu. Ulaika humu swadiquuna, abo nno be baayogera amazima bwe bagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. هم أولئك هم الصادقون فهؤلاء هم الصادقون الذين أمرنا ربنا بالكيان معهم. abo be baali boogera amazima mu kiseera kiri Allah batugambye nti tumutye tubeere wamu nabo, tumutye tubeere ku ludda lwabwe. Mwetegereze Allah yagamba tabaraka wa taala ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس وحين البأس mwetegereze bano bonna Allah batumenyedde kiki Allah azza wa jalla kiki ebitendo bino byotubulidde birungi naye by'abantu ki Allah ganti ulaika alladhina sadaqu abalimu ebitendo ebyo be bayogera amazima mu kiseera bwe batolera shahadu Allah watu bagamba abalimu ebitendo ebyo be bayogera amazima mu kiseera bwe batolera shahadu byebiruwa ngenda kwogerako ekisembayo wahina alba'si be bagumiikiriza mu kiseera ng'ebyasi byadu bitandise okugira ki okubwatuka be wahina alba'si wasabirina fil ba'sa wadharra'i wahina alba'si be bagumiikiriza mu kiseera awo ng'ebyasi byadu bitandise okubwatuka n'ebbomu nga zigwa ulaika alladhina sadaku abalemera waawo be bayogera amazima mu kiseera bagambira ati ashhadu la ilaha illa Allah shahada anna muhammadar rasulullah Allah batugenti ittaqullah mutye Allah wakunu ma'as sadiqina mubeere wamu n'abayogera amazima be baluwa tukakaza nti bayogera amazima bebo abalemerawo ng'ebyasi bitandise okuboggola Allah gamba sekyo kyokka wa ulaika humul muttaquna era abo be batyani Allah jalla wa ala Atusoke twebuze basiramu bannange lwaki Allah azza wa jalla agambye nti be bamutya mwetegereze Allah bw'agamba nti humul muttaquna lwaki atugambye nti be bamutya ekirala so mugaso ki oguli mu kutya Allah agenti ulaika humul muttaquna oba babeera bamuttaquna nze binkwatako ki nedda waliwo ensonga lwaki bikwatako waliwo ensonga lwaki oteekeddwa nnyo okubeera muttaqi okubeera muba muttaquna waliwo ensonga lwaki ofiiriddwa kinene bw'obanga osangiddwa nga tobaliimu waliwo ensonga lwaki oteekwa buteekwa okulwana ennyo babeeremu yeruwa Allah azza wa jalla yagidamu emirundi 3 mu Qur'ani n'agamba nti wattaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin mukimanye nti Allah ali wamu n'abakola ki n'abamutya nabage nti Allah alina ekibinja mukyajjukira bannange Allah agaye nti anna Allaha ma'al muttaqin nze ndi wamu n'abatya Allah katonda bw'atyo bw'agambye subhanahu wa ta'ala abayi mwetegereze mutekeyo amagezi waliwo ensonga enkulu wano Allah subhanahu wa ta'ala ekigambo ekyo buli lwe yakyogera mu Qur'ani nti anna Allaha ma'al muttaqin yali ayogera ku kulwana ntalo za ddiini emirundi gyonna gye yakiddamu mukimanye nti nze ndi wamu n'abantya mukimanye nti nze ndi wamu n'abatya Allah yali ayogera ku emabega yali ayogedde ku kulwana ntalo za ddiini abayi waliwo sahabi bamuyita Talaha nabbi yagamba bwe yali amwogerako ku buzira bwe yalina yagaa nti la swawtu Talaha fi jayshin khayrun min alfi jayshin ddala eddoboozi lya Talaha okuwulirwako mu kibinja ky'amagye kirungi nnyo eri ekibinja ekyo okusinga abajaasi 1,000 essawuti ya Talaha okubeera nga mwali mu kibinja ekyo eky'amagye ekigenda okulwana Talaha mwali kirungi eri amagye ago muraalo yokka gye bafuna olw'okubeera mu kwa Talaha abo baali basajja bannange kirungi gye bali muraalo yokka gye bafuna okusinga amagye 1,000 nga bw'olaba omuraalo Kalambongo tusaba Allah musaasira musonyiwe gwe yateekanga magye nga bw'olaba omulaalo
byansi oyo yatoba n'eddiini eno bannange. Nga bw'olaba mulalo gwa Kongomani, si Kongomani ono duplicate. Kongomani original. Nga bw'olaba mulalo gwa Guma. Nga bw'olaba mulalo gwa Abdul Nasiri. Katongole Allah asasire kijana oyo. Bannange, la swawutu talaha eddoboozi ly'omuntu omu okubeera mu magye 1000 oficha amagye 1000 obeeramu n'omuntu ki mu abalwanyi mukimanyi bakanaana. Tewaliwo abantu nga bwe mubeera mu ambushi n'obuuza nti muli mwani tuli mu gundi nga okugaterekera awo tomenya ambushi tujja kugikuba abakakasa tebajja kumulekawo ne bwe twali tubaddeko mu ambushi nga gwo oli ku right mark osookera ddala mulinda nembeeraawo naye essaawa neeyitawo mugenda okuwulira ebitema mugenda okuwulira amalowoozi mugenda okuwulira nga bisembedde ogamba muno nti mwetegeke ogenda okutunula ku ddyo nga tewakyali ki nga tewali muntu naye bye mwabikolanga mu muzannyo ddamu obikole mugenda obuuze mabuka kekyaliko kati saawa eno ajja okukubuulira tewakyali muzannyo. Basebo ensonga lwaki mbagambye ejje n'ennabbi eri gye yawaanamu omusajja oyo bwe kibeera nti omwana Adamu eyeebaka n'atamanya biki bigenda mu maaso ku nsi mulungi bw'atyo wa mugaso mu kulwana bwe kiri kitya nga ne mubeera nga mumufunye nga muli naye ku ludda lwammwe ne mubeera banywevu ne mubeera ne moralo omuyitirivu gw'abateekamu bwe kiri kitya nga kakati Allah jalla wa ala eyatonda ono omwana Adamu kati ate agambye nti yali nammwe alladhina sadaku wa ulaika humul muttaquna wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Allah ali wamu n'abamutya ali ku ludda lwammwe. Abaye mwetegereze Katonda yatutonda yagamba amanyi abakafiri ne bibateekateeka kuba yaga nti wallahu bima ya'maluna muhitu. Allah yetoolodde abatali kulekawo wadde kayinki akamu byonna bye bapanga. Mwetegereze Allah yagamba ng'agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akugamba gwampuliriza ya ayuha nabi owange gwe nabbi jahidil kuffara wal munafiqina waghlidhu alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Nagamba mu ayeddako ng'agifundikira wansi nagati iyantahu yaku khairan lahum. Oba sekyo bwe banaba balese obunnanfusi n'obukafiri kye kirungi gye bagira ki gye bali bwe banaba bagaanyi yu'adhibuhum Allahu adhaban aliman fi dunya wal akhirah. Allah agenda kubonereza obubonereza ebiruma wano ku nsi ne ku akhira. Wala yajidu oba wama lahum fil ardi tebalinayo kukiyitibwa ttaka wano ku nsi min waliyin wala nasirin mutaasa yenna wadde omweyimirize. Abaye musoma Qur'ani musoma ekitabo ekyo wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir. Eyo si ayemu si bbiri ng'akiddamu nga bagamba nti ezo bomu ze muwulira ebyasi bye muwulira bwakutte mu maliti muwulira bwasindise bazoka muwulira bwatadde mota tebayinaayo mutaasa yenna wadde omweyimirize bali bokka. Ate ekibi balina sitaani ate inna kaida shaitani kana dhaifa kuvadde enkwe za sitaani kiki nafu. Allah naga qatilu awliya shaitani mugende mu balwanyisa abo banne baani namana nagati inna Allaha ma'al muttaqina nze ndi wamu nammwe abankola ki abaye
kulaana eyo ne mulaba tugyesibyeko bannange ke kasuwa kaffe ak'obulamu okubeera abalamu b'emitima Qur'an. Nolwekyo basiramu bannange mubeerenga ku ludda lw'abaayogera amazima beebaluwa beebo abalwana entalo z'eddiini. Katunuulire ku aya zino nga tugenda okumaliriza omusomo gwaffe. Allah yagamba nti liyas'ala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina adhaban alima. Qurtubi yagamba nti liyas'ala al-afwaha as-sadiqa anil qulubi al-mukhlasa nti Allah azza wa jalla agenda kutubuuza abo abaayogera nti la ilaha illa Allah emimwa egyo ddala kye gyayogera kye kyali mu ntobo z'emitima gyabwe. Abantu abasinga obungi bannange ekigambo ekyo bakyogera bwogezi, bakisoma busomi. Kitaawe yamukwata bukwasi n'amutwala mu ssomero ly'eddiini n'asoma ne yeesanga nga afuuse muwalimu by accident. Ne bujja ku makya nga afuuse muwalimu nga bamuyita muwalimu naye nga talina kyateegomba mu by'obwononefu so nga ate obuwalimu temumukkiriza kubibeera wadde okubikola. Nolwekyo emimwa gyakubuuzibwa abaffe kyali kituufu ekyo kye wayogera gwe emimwa nga kiviira ddala ku ntobo ya mutima gwo. Kutubi bwatyo bwe yagamba. Allah yagamba mu Qur'ani minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim. Awo nali kuboogera mazima Allah jalla wa ala. Allah agamba nti abaayogera amazima beba abalwana entalo z'eddiini ne bafiirayo. Abaayogera amazima mu kiseera bwe bagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah baali bategeeza nti tugenda kulwanirira obusiraamu. Kye bagamba Shinkiti kye yagamba mu Adwaul Bayani yagamba nti omuntu Allah azza jalla bw'akuyita naga nti ya ayyuhalladhina amanu abategeeza nti abange mmwe abakkiriza okutta n'okuttibwa ku lw'obusiraamu. Bwatyo bwe yagamba ya ayyuhalladhina amanu abange mmwe abakkiriza okutta n'okuttibwa ku lw'obusiraamu. Allah tugamba ki? Alagidde kintu fulani nga muteeka mu nkola. Allah kyagambye minal mu'minina rijal mu basajja abagamba nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mulimu abasajja abaalwana era ne battibwa ekyo kye baasuubiza. N'agamba wansi aya eddaka 23 Suratul Ahzab nti yajziya Allahu sadiqina bisidqihim ate wa yu'adhibu almunafiqina insha'a. Nolwekyo Allah batugamba okubeera nabo be balwanyi b'entalo z'eddiini. Owange gwe ali e Kampala mpuliriza, ali e Busoga, ali e Mubende, ali e Butambala, simanyi ali Bugerere, ali Liddawa. Abo boolina baawo balwana ntalo za ddiini. Jangu eno muffe ffe tulwana entalo z'eddiini. Ffe batuufu Qur'ani ffe beegamba beeyogerako. Genda omuchallenge ng'omubuuze na bino ebigambo aya z'ensomi. Allah yaga nti ya ayyuhalladhina amanu abange mwabakkiriza. Owayi oli musiraamu? Oli mukkiriza? Ndi mukkiriza masha Allah. Allah yaga nti kunu ma'as-sadiqina mubeere wamu n'abayogera amazima mu kiseera bagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Be baluwa abayogera amazima. Mugamba akunoonyeza aya za Qur'ani zino banga akisobola. Takisobola kukisobola. Lumunagisifu ng'akijjeewo. Bw'abagirabye bw'abange mulemi okunoonya bw'gimulagirire omugati innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiquna. Be bayogera amazima. Allah bagambye nti mubeere wamu n'abo. Muleeta obubinja mu ddiini. Allah naye ayina akabinja kaalimu. Yagamba nti ala inna hizballahi humul muflihuna. N'agamba awalala nti ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله mazima ekibinja kya Allah mwali kyekyokuwangula. So se kyakakeeto, so se kya endagisi ya Mubajje, so se kya Museveni. Nedda. Kurutubi yagamba ku kigambo ekyo Ahzaabu 24 nti Allah kyali ategeeza nti liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim. Nti Allah alyoka asasula abaayogera amazima mu kiseera bwe baayogerera amazima bwe baayogerera nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ayi amara Allahu bil jihad. Allah azza wa jalla
ekyamutulagizisa nti tulwane entalo z'eddiini etukuvu tusobole okutuukiriza kye twali tutegeeza mu la ilaha illallah muhammadu rasulullah atusasule olusasula olujjuvu olunene. Basiramu bannange Seka Musa ono yatusomesa wano n'atugamba nage nti munasonyiwa nalwala ekifuba. N'atugamba nti Nabbi yatugamba sallallahu alaihi wa sallam nti mazima ddala mu jjana mulimu ebintu nga eriiso teribirabangako. Mulimu ebintu ng'okutu tekubiwulirangako. Ndoza Nabbi alayhi afdalu salati wa atammu taslim ndoza yayimbako omulundi gumu bulamu bwe. Yali ayimba nnyimba zigenda kuyimbibwa abakyala ba mujjana nga baziyimbira babba nga atudiramu biki bye bagenda okuyimba. Linuriyahu malakuta samawati wal ardh. Bannange bannabbi babeera ne imani. Lwaki? Anti aba ebintu yabiraba ayana nga mulamu nganze. Ngati ngolero bwendi omulamu ne bakutwala mu ggulu. Ne bakugamba nti ejjana yeeyo. Ejjana yeno mala ainun ra'at. Nabbi bwati bagamba eriiso terirabanga ku kintu kiri eyo. Eri aya eri mu suratul Bakara ng'etandika Allah wagambira nti wa utu biha mutashabiha biha wa bihi wa utu bihi mutashabiha. Bagenda kuleeterwanga ebibala. Bannange muli ennyo ebibala, nze njagala nnyo ebibala. Lwaki nze nagambako munayi ne muga nti ebibala bino birimu ekyama. Lwaki Allah azza wa jalla yaddiŋŋana nnyo nti mu jjana mulimu ebibala? Ebibala birimu ekyama. Ebibala birungi birimu ekyama. Naye babona batugamba nti wa utu bihi mutashabiha. Bagenda kuleetebwa ebibala bagambe nti hadha alladhi ruziqna min qabl. Bino bye byalinga bitugabirirwa ku nsi eno y'ennaanansi. Nedda Nabbi agamba nti mannya ge gafaanagana naye si yeri ennaanansi. Si yeri ennaanansi. Ejjana yiyo. Bakuwadde ejjana. Basebo kunu ma'a as-sadiqin. Mubeere wamu n'abayogera amazima mu kiseera eyo bagambira nti la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sheikh Usama ibn Ladini rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yagamba bweringa ayogera ku nsonga y'abawalimu ababi no ng'atukubiriza okubeera wamu n'abogera amazima kubanga abogera amazima be bamujahidina ate bamujahidina Allah balaga obutuufu nga Qur'ani bweri enoyerefu ku nsonga eyo. Yagamba nti wa fi hadha al-majal لا بد من الحديث أننا إذا عرفنا علماء السوء وعلماء السلاطين ينبغي البحث بجد واجتهاد عن الصادقين من العلماء. kitusaanidde bwe tuba tumaze okukitegeera nti waliwo abamanyi ababi abalimba ababuzaabuza bamuzaata bamubajje akakeeto n'endagisa endala. Tumanya nti weebali ulama osu Nabbi be yayogerako nga tannabana kuva mu nsi nti gye bali wasalatin n'abamanyi baasi gavumenti beziteekawo. Omanye edda abamanyi abakulembeze be baanoonyanga abamanyi ng'abamanyi tebagenda mu bakulembeze tebaagala rabbi shiwa abakulembeze kubuzaabuza na kwonoona bantu. Kati abamanyi ne bagamba kati ne wafunikayo agasajja agoononefu naye nga likwata nga bona balisse byayi nga lisobola okukwata hadithi 10, sobola okukwata hadithi 50, sobola okukwata hadithi 10 nerizikwata bulungi, sobola okukwata Kurani yonna mu mutwe. Nabbi yatuga nti n'omunnanfuusi agikwata. Nabbi bw'atyo bwe yagamba n'omunnanfuusi agikwata Kurani mu mutwe. Sawa. Kati agasajja ago ne gagenda ne gasoma irimu seka nelimale waseeka emyaka 7 n'alitikira n'alisiba ekitambaala nelidda nga li sheikh.
kati nga ddala ali shehe kati nerigo akugaseeka bwe gatyo ne gagenda ewabakulembeze abayaaye kati ne gabawagira mu bikyamu byonna bye bakola nga geesembesa buno obuwalimu bwe basoma mu bukyamu nga gaddira aya za Kurani ne gazikozesa mu bukyamu eri abakulembeze. Abakulembeze nabo ne banywera ne bagamba tulina n'abawalimu wano baulama be batubuulidde kye tukoze kituufu. Ibn Baz yayisa fatwa n'aka kabiina ke banne Allah ino buyinza kati ba Ibn Baz bafa dda basizinkana dda Allah azza wa jalla naye yayisiza ddala fatwa nti batte bamujahidina bw'atyo omusajja oyo yagambira ddala n'aboogerera ebigambo bassebo n'abakolimira la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah n'abavuma ng'akakasiza ddala Ibn Baz nti abantu abo bamujahidina era kye bakoze halali okulwanyisa abakafiri. Wallahi naye yafa yatuuka dda maaso ga Allah azza wa jalla. Kabaka Fahadi yamuyamba ki? Ye yamusooka nayo nga Fahadi tannaba kujja ne Fahadi naye safari gwe yalinga alwanirira yurakkihum ng'amulwanirira teyake temushagaba fitina mugenda kuleeta fitina basiraamu fitina kyesinga shiriki. Allah kwe yagambira nti mutta abantu bamalewo okujjako nga anaasigalawo y'anaaba agambye nti la ilaha illa Allah. Abasigadde bonna mubatte Katonda bw'atyo bwe yagamba qatiluhum mubatte hata la takuna fitina paka shiriki lwana ggwawo wayakuna dinu kulluhu lillah nga buli muntu ali ku nsagamba nti la ilaha illa Allah. Bw'etyo Qur'ani bw'egamba oba gyagala kkiriza oba toyagala lekayo werumya wekka. Seka agamba nti tumaze okukimanya nti waliwo baulama salatu nga bwe babanyonnyodde agayaayago then kituka katako okunoonya abaulama bamaseeka abatuufu bijiddin wajitihadin nga tuteekemu amaanyi mu kunoonya bamaseeka abatuufu wagibali ani alladhina yasda'una bilhaqqi abo aboogera amazima amatuufu nga Qur'ani bwe yayogera spade Qur'ani kye yayita kino abatali kukirumamu wala yakhafuna lawmata laimi nga tebatya na kunenya kwani kwa munenyi yenna. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala era naye yakiddamu agati mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin abange mu abakiriza muti Allah mubeere wamu n'aboogera amazima. Fayambagire ilfafu hawlahum kitugwanidde wulira ono omusajja ono ayogera basiramu bannange mwenna abali wana bampuliriza oba namwe abataliwo naye nga mumpulira obuzibu bwammwe ssente okujja kwa Allah azza wa jalla beyasaasira batono osaba nteeke mu abo nze ekyo nkyekakasako nti obuzibu bwange si ssente walillahi alhamdu bi ajma'i si ssente nkiinako obujulizi bwa mirundi nga 10 obuzibu bwange si ssente mbuwangazi wange era ekyo nkyebaliza Allah azza wa jalla. Naye omusajja oyo gwe twogerako Ibn Ladini oyo atugamba nti fayambagil ilfafu hawlahum kitukakatako okwesiba okwetooloola okuwemberera okubeera ne bamaseeka abo. Omusajja oyo bannange yayina ng'agenda okuyingira bati jihad yayina million dollars 200 mu cash nga tekuli kampuni tekuli ki yali engineer $200 million. Sente temulowooza nti kyakuzannya is a lot of money. Bwe bakugamba nti buli lunaku ogenda kulyanga dola mmeka ekinene nnyo oba ogenda kulya dola 5 ku makya olidde dola 25 is a lot oba olidde ki ne bw'ona ogula enkoko ennamba ya dola mmeka 5 onoolya mmeka mpozi oyagala kuba mpi naye katugeze nti olidde dola 5 buli lunaku mu nnaku 10 oba olidde dola mmeka 5 omwaka ze dola 1000 mmeka mu 5 10 mu 5 abayi omwaka gumu emyaka 10 ze dola omutwalo gumu naki kyekyo ndi mbala bulungi ngambala butuufu sibala butuufu omwaka gumu seeka ennaku 306 ndababide mu 10 buli lunaku ng'olya dola 5 ennaku 10 dola 5 ennaku 10 dola 5 ennaku 10 dola 15,000 ennaku 10 omwaka ze dola omutwalo gumu n'ekitundu omwaka emyaka 10 dola emitwalo emeka
15 emyaka 10 dola milioni emu naki obadde ne milioni 10 bimeka osubira okuwangala emyaka 10 laba gabuli lunaku olya dola 5 olidde muhaye no gwe nkugamba eki oyagala ki mukyere oyagala ki nkoko oyagala ki maji kyekirala toyinayo kirala kikyoyina oyagala soda gas sakalini oyagala ki toyinayo kirala dola 5 gakulemera nawo oluki naye owangadde ate Allah akugezesezza n'olyanga bwotyo buli lunaku akabuto tekazimba owangadde emyaka 10 ng'olya buli naye oliddeko milioni emu naki naye nga zaali milioni bimeka bakende ku machanga bakubise nti wagize eki wafudde kirabika n'obulwadde bwafudde kukulya oviiriddemu awo batoviiriddemu awo oviiriddemu awo naye omusajja yazikwata n'aziwaayo fi sabilillah naga nti njagala mujjana naffe mazima ddala tujja kwenyigira ddala wali ba Uthman ibn Affan tujja kwenyigawo nabo naye bwatu bwe yakwata byonna byayina nabiwayo mu kkubo lyani Abubakar Siddiq bwe yakwata byayina nabiwayo mu kkubo lya Allah naffe tujja kwenyigawo n'akaffe ke tubadde nako Usama tubunirali gaba kugamba olwaliro ndi Saddaka ekiwagu kya menvu ekyo n'otunula bubi naye yakwata $1 million 2 naziwayo fi sabili $200 million sigula obubugabuga bw'omanyi Masaka simanyi Mbaralani bona nga bwa muntu omu kakabuga konna okuva katagira paka gye kakoma byonna ebiri mu petrol station maduuka simanyi biki poloti byonna muntu omu yagamba kitugwanidde bannange si ssente si bya bugagga omusajja nga yina ennyonyi ye oyo omusajja gwe muwulira oyo Usama onu plane jet eyo gye mulaba jet eyo nga yiye personal jet agaba bugambi driver kikube simu ku kisaawe nti nsitula ku ssaawa bweziti peke yake ngagenda ngatula emabega mu mutto gwe ngalowooza bintu bye otulonga tumutwala eno ndege gira ki egenda bwazuukukako nga yeegolola ng'agenda ng'aggulawo ali mu bbanga fuuti emitwalo 4 ng'aggulawo ekinaabiro ng'anaaba shawa mugimanyi shawa mugimanyidde wa shawa temumanyi amazzi nga gamuyikira okuva mu mutwe waggulu ng'anaaba akuuta mu sabbuuni yeekuuta bulungi amala nga yeesiimula abayi ali mu fuuti emitwalo emeka ng'ateekamu ekkanzu yeeweweera nedde bena saagala njagala jjana tujja kwenyigira ddala ba Uthman ibn Affan we benyiga naye kati yatugamba bannange nti tunoonye bamaseeka abatuufu abatubulira obutuufu tubeesibeko tetubavaako zettaala zaffe zitumulisiza ekkubo mwe tugenda okuyita okusanga okusima kwa Allah azza wa jalla okusanga ekijji nga tekinnaggalwawo bannange gye tugenda waliyo ekijji Allah yakitugamba batinihi fihi rahma yagamba nti ekijji kiri wakati wa jjana n'omuliro neeneena abantu gye bagenda okubalirwa kakati eri munda oludda lweri fihi rahma we wali ejjana ate eno min qibalihi erudda lweno we wali omuliro twanguwe twenyige ku bamaseeka batumulisize tuyitewo nga kije ekinaba kuggalwawo kuba kiri ggalwawo abali babagaliddwa bweru tegenda kubeera nsobi nedda balibeera bagaliddwa bweru for good bali abalibeera bamaze okusala okudda eri bagenda kuwulira abasaliddwako ene emabega nga babakoowoola alam nakun ma'akum tetwalinga nammwe nakasero bagenda kujega bagenda nti bala mwalinga naffe walakinnakum fatantum anfusakum mwagenda ne Museveni no change kakeetu mwagenda ne Museveni fene tusalawo nti katugende ne Allah n'ombaka we ne mutulwanyisa kuba tuganya okugenda ne no change nolekyo basaba basiramba nange seeka atugambye watashawuru ma'ahum era tuberenga nga tubeebuuzaako fi nusurati la ilaha illa Allah kusobola okutaasa ekigambo kya la ilaha illa Allah wal amal n'okukola ennyo kyonna kye tusobola litahkimi shari'i llahi subhanahu wa ta'ala tusobole okweramuzaako Qur'ani ne sunna waswadiquna min al-ulama lahum sifatu abamanyi abatuufu abaali boogera amazima mu kiseera awe bagambira la ilaha illa Allah bayina ebitendo waswadiquna bayana Allah ta'ala sifatihim fi kitabihi al-karim era Allah yannyonnyola ebitendo byabwe n'alyoka aleeta aya
jitwasomi egati innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Famin abrazi sifati as-sadiqina sifatul imani wa sifatu adami al-irtiyabi wa sifatu al-jihad fi sabilillah. Temuja gani tugezesa gani hapo? Wa adami al-irtiyabi n'obutafunamu kubuusabuusa konna mu butuufu bw'Obusiraamu. Mwetegereze nti okufunamu okubuusabuusa mu butuufu bw'Obusiraamu yesu udhanni billah, kwe kulowooleza Allah azza wa jalla ebibi amakulu nti Allah azza wa jalla tajja kubeera nga ataasa Obusiraamu. Allah yagamba ngamaliriza ebigambo byange nti wa minal a'rabi man yatakhidhu ma yunfiqu magraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alayhim da'iratu as-saw'i wallahu sami'un alim. Allah nagamba walala nti wal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adhanina billahi dhanna as-saw'i alayhim da'iratu as-saw'i wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Nasebo وهذا المعنى نجده متكررا ويقترن أي الله عز وجل يقترن الصدق مع الجهاد ومع النصرة ومع قول الحق وصدع به. فمن ذلك قوله سبحانه للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون أي الذين يهاجرون والذين ينصرون الله ورسوله ويجاهدون في سبيل الله هؤلاء في سبيل الله وللتمكين لدين رسول الله فهؤلاء هم الصادقون. Basebo tuti Allah tuberewamu n'abayogera amazima mu kiseera bwe bagambira nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bebaluwa alladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Abo abantu abalwana entalo z'eddiini Allah balaga obulungamu. Allah tugambye nti tumutye tuberewamu ne abogera amazima. Basebo katukomyawo omusomo gwaffe guno then Allah azza wa jalla nabaze mu kutusinkanya tugenda kwogera ku nsonga esatu oba ennya oba etaano ezaali zisigaddeyo ku bintu byenda basuubiza mu musomo gwaffe oguwedde omwali ebbanja lya mujahidi ya shahidi ne ebirala. Mbadde nina enteekateeka ya okubeera nti bwanyinza okubeera nga waliwo omuntu alina ekibuuzo kyagala okubuuza kubikwataganako ne Ramadhaani naye ebiseera birabye bigenze biidhini taala. Allah sajala nabakkiriza omulundi ogujja oba oliawo lwe tujja okuwulira ebibuuzo bya Ramadhan bwe wabeera nga waliwo ayina kyonna kyeyandyagadde okubeera nga abuuza. Allahumma insur jami' al-mujahidin fi kulli makanin wa halin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تسلطهم علينا ولا تسلمنا إلى أيديهم أبدا ما أحييتنا واجعلهم الأخسرين. اللهم واحد كلمتنا واحد صفوفنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اشف مرضانا واجبر كسرانا وارحم موتانا. اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا واجعلهم الأخسرين. اللهم ردهم عنا بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت أنت ولينا ومولانا. فأما الذين كفروا فلا مولى لهم. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.